ne George wajakoya neibali beba singo kubanga bogeru wako rwensu nganti beba sani kide nyinzo kubanga sinagenda kucha sente za atele duwa mkalukano katini nyo singatu sokolo chifunza ababi dibali beba anonye chimukalu ngore deba chimanyiti bagenda kuwangula bali William Ruto ne oliku wajakoya bano nye mochi ne waihiga kakati okono na sente za weno ugude okuro nda kuona jekuva ne jekukoma ebigendererwa bya candidate bibera bingi okuwangula kyekimu ku byo ekirala mobilization waihiga azimba ekibiina ekya Agano Party values zaakyo bobo yagala okukifaananyiriza wana Uganda kifaanana ng'ekibiina kya Mugisha Muntu ekya ANT baga nti ebyobufuzi byononeddwa biri bastardized y'abantu nga buli muntu gw'oyogerako yali akuteko mu nsimbi z'eggwanga tusobola okuzimba ekibiina nga kyanjawulo tetufudde eyo banga ki bye kigenda kututwalira naye nga bantu baze kuweereza ne values ezo kati waihiga munnamateeka omugundivu mu Kenya atenga mubuulizi w'enjiri mu makanisa g'abalokole obuvunaanyizibwa bwabwe kubanga teyakasooka kati kibiina kye kimaze emyaka egisoba mu 10 mu byobufuzi bya Kenya era talina kupapa kwonna kyali awo zenkulu era yo okujja okwesimba usina sente abakkiririza mu values be bazimuteekamu na zino values twagala zenyikire ate wajakoya kakati values ezo zifuka nkulu nti gwene bwota wangula ososo wazensonga bali abagenda okuwangula ze bajja okulowoozaako nga bafunye obuyinza ekyo kikulu mu mawanga gonna kibeera so si buli kibiina ekijja mu kulonda nti kigenderwa kuwangula kifo olw'obunafu bw'obwongo n'okujega wazibwa mawanga mangi kye kireetera abantu okulowooza nti buli yaze ku ballot paper kya kuwangula era kufana kuwona political parties ziba n'ebigendererwa bingi interest aggregation mobilization ebyo byonna ejo jonna miganyulu gya kwetaba mukulonda kati ogugwe munamo ga Agano Party eyalese munamateeka waihiga era ne mukuliddako jja kumulaba ngaze ayongera kumusa dobozi lye wajakoya ekimulese kwe kwogera ku nsonga ngaze ina abantu bezikwatako nenge ebibiina biri ebikulu ebibiri tebisobola kuzogera ko kubanga bisobola bafiriza akalulu Kenya tewali kubusa buse ino buzibu bw'obuli bwenguzi ngobuli bwenguzi buli mubamu kubalamuzi ng'abantu sekino mubannamateeka ne mbakozi ba gavumenti kakati yemu obuvunaanyizibwa mu kampeyini eno kwe kwogera bali bye batasobola kwogera naga nti abali b'enguzi nja kubateeka kalabba tukutwala mu kifo nga wali kusezibwa ne tukasuka n'ogwayo gwonya ne zikulya kakati Odinga ne Ruto tebasobola kubyogera kubanga emabega baabwe balina abantu nga bakyayina n'emisango mu kkooti naye nga gye bava balina akalulu kati w'okyogererako baga musajja atuse ningeza ensonga nazo zeetaaga okwogerwako mu kampeyini ne wabeerawo ensonga zaaleete ziri radiko mu kukyusa ssemateeka wa Kenya kuba yadde ye ssemateeka kati yasinga obulungi wano mu East Africa niti kitegeeza nti talina amu nnyingo zeetaaga kukyuka bajja kutya okuzikwatako n'okuzikoonako ye n'azoogerako n'aleeta debate ku nsonga zenjaga mu Kenya nti wajakoya agamba ye tanywanga ku njaga era talina nteekateeka ya kuginywa naye abuuza tetusobola kuteekawo mateeka gajirambulula nejibwamu eddagala era nekifuuka kya tonzi enjaga ate nga naye ayina abawagizi babagandi oyogedde butereevu kubanga okimanyi nti omukulu oyagala ntanywanga ku njaga butereevu afaanana nga ajenywa kakati president candidate akyasiba nezi bazita liboni era yashola nti yakyamunda abavubuka abaakaluka najja kukwata ekyokusatu ate nga mpya wandowoozeza nti waihiga yanakwata ekyokusatu naye amuyiseeko ate nga mupya so bakandidates abajja mukulonda sinsobi okubeeramu
buli omu abako n'ensonga za leta nga ba candidate abamanyi babadde bajja kutya okuzoogerako kakati bwe zoogerwako mu mawanga gonna ogenda okulanga bali abawangudde bwe batuuka mu ntebe nazo batandika okuzirowoozaako olw'ensonga otegeera nti nayo waliyo ababikkiririzaamu abawagira ebirowoozo ebyo kati mu kulonda okuddako nsobodde nti okubasika ensonga ezo n'otandika okuzirowoozaako so okubeera mu kalulu kano si kumala biseera era sirowooza nti kwabo bonna kuliko n'akuta ensimbizi abawagizi bayitirivu wajjako omulabi mu Amerika ng'ebitongole bingi kuba mu Amerika olina amasaza mangi nga gatongoza okulima enjaga okugikozesa olw'eddagala bubeera muwanga ku lukalu lwa Bulaaya mayitirivu njja kusanga nga bajikiriza okugitunda naye nga ebipimo biriko ekkomo ng'eruŋŋamiziddwa so era mu kampeyini yenu ebibiina ebyo bingi bibadde bimujita okulambula amasamba n'ebirala ebulaaya bonna bonna babadde bawagizi mu kampeyini tunuulira owaana akakiika k'ebyokulonda tunuulira ensimbi ezaakozeseddwa bw'otunuulira ssente zibatadde mu kulonda kw'omulundi guno.